advise us to remove our advertising for the security. How would you plan to Banange abade tabana tuka wano nabaliwo nabato manyi mkamu wanga tusi. I have handed over to him as deputy commander Kampala Metropolitan, assistant commissioner of police Dennis Namoza. Kamu wangu wabade toli bade mazo ya once across the road tunama tunokubera tucha aba security mwe nawe tukolagana nabo tugenda kwa parking ya once separating him when he did it. To teleco public, a woman to Kobutono, or work for Butono to Kabutamboza, a woman to Chinomu, ne VIP, Avataliba Puna Bunyo, to Japan and get the parking now. Cause Suvina, Tabaja Kubabani, Omukura again to Tala parking in those Achino Chiwila. Our parking yabo, what do I want to our jam? Tujja ku abantu abamanyi abantu naddala Uber security nsubira mu manyi nnyo for example abayimbi baffe teba tumanyi karakita zaabwe so tusaba tukuma obukakamu bwabwe obuze bulungi mukama wange gosanidde parking ano gwolaba atasanidde parking awo agende mu parking gyalina okukola ki okubeera so that emmotoka ezo omuntu oyo wajja okupakinga tafuna muzibu muyeye kumulemesa yingira mu mmotoka tuweyo sente ng'engeri ennaku zino gye bibeera atuweyo sente ate gundi wuyo so tusanyalaze n'abali ku mulyango abakola abayingira oba abakola ki abakuluma so mbadde nsaba ekyo tubeere sosokine engeri parking gyezza ebweru kozi lwiki badde kituyambanga parking eriki munda batubayingiza n'aviramu muno munda n'adda wadda naye kati obuzibu agenda kubeera bweru whereby alina okufuutinga okuyingira geeti ate tumuwerekere paka walina okutuula mu VIP. Security ekoze ekyo nno si butatwagaliza naye basubira abantu bangi ate parking wejjula emergency vehicles nga tolina bw'okulumya kyolina kulumya kibeera naffe kitulemesa ate n'omukolo gwaffe kitugulinyamu. Netulaga route zino ebbiri abategesi baffe bano baatugambye era baatusabye olunaku lutwali luli ne security ng'erambula oluguudo olumu luno tujja lutta olw'ensonga nti tukozese luno lumu tusobola okukontrolinga okuyingira n'okufuluma olw'ensonga nti wano wagenda kuba omt oba balia abantu abo bayingire mu layini okuyingira omuntu ojja kuba wagulu eri ne tikiti yo bayirawo okurosinga wano tubadde tusaba abategesi okurosinga okujjanu to access the parkings nze mbadde nsaba omuntu access newo ng'alina tikiti ye bw'ofuluma parking otambule okkirire paka muki munda obubbi tumanjirita buwambe simanya cupa nze n'omuzinga gwange gunywereeka ojje ng'oliso bw'oyingire onyumirwe kozi ecupa bw'ojja eno munno osobola ogisuula ng'omazeemu omulala n'agikozesa okukola ekibi munno so tusaba n'obukkaka mu bungi ebintu ebyo ebisi bye tuexpectinga bisigaleyo ewaka tusaba busabi bw'oyingira wano munda bw'otuuka ku gate tulina gate era tujja kuba tuddamu ne tucekinga wajja kubeerawo aba verifyinga tickets n'aba verifyinga security wise ayingidde ali kiriya kati tumanye nti buli wamu tugenda kuba twekengera buli muntu kinoomu omala okuyingira muno munda tugenda kubeerawo ne points za mirundi mingi. Point esooka abantu tebagifaako nnyo ne point esooka egenda kubeera za kaabuyonjo oba zi kaabuyonjo. Tulina kaabuyonjo waggulu wali enzimbe tugenda beera ne mobile toilets ekyengulu eri nga zivudde zesuddeko mu bantu kozi tosobola kukwata mu bantu wakati n'oteekawo toilet zigenda kubeera toilets eziri mobile emabbali nga zeesudde naye abantu tubalayirira nti neeyo abasuubira okukolerayo abantu ebibi oba okuzzaayo emisango security ejja kubeerawo ng'ebakuumi kozi weeri nyingi ate kwolwo olunaku tukuli mikolo ffe tuliko Umbrella for Uganda Bouncers ekibiina ekigatta bakanyama bonna mu ggwanga nga tuli wamu ne Uganda Police guno mulundi gwakubiri nga tujja ku kifo ky'ebusaabala okutetenkanya ebyokwerinda ku sho ya kyalenga ekyomukisa omulungi
Umulundi ogwasoka twaline Norman Musingo wase akulira trafiki twaline KMP ekyo kubiri komanda yinyini kafero tubadde na isawe eno deputy we na muwoza abaddewo ekitegeza ndi ekintu nabyo byokwerinda abala tulina abo ekitegeza ndi ekintu kiri makubo matuufu enteekateeka ntuufu fenga ba uba security tukwatagane police era ba uba security fetulina experience okukuma abantu mu bantu nga tewali mmundu nga beyambisa emibiri gyabwe tumaze okukikkaanyaako abapoliisi bajja kubeera ebweru ubebeere munda nga akola effujjo munda uba gwesitula nekwasa poliisi ekyokubiri ba VIP bagenda okupaaka nga abagenyi abakulu abasukkuluma ab'enjawulo twafuniddewo ekifo kyabwe tusuubira abagenyi ab'ebitiibwa bangi okuva mu gavumenti ey'owakati ne mu gavumenti ey'emmengo ekirala abayimbi nabo twafunidde bagenda okupaakinga abamu tukiziganyiza ne poliisi bagenda kuyita ku mazzi balinyire mu nyonyo batuuke wano ebusaabala abalala tugenda kukwata ekkubo lyonna okuva mu tawuni takisi zigenda kupaakinga nga bakava ebusaabala mu katawuni takisi zigenda kupaakingawo mu kisaawe bw'ojja mu maaso wali abo ebyokwerinda bwe bagenda okupaakinga n'abayimbi bwe bagenda okupaakinga kiraga nti abababba amataala g'emmotoka ababeeyita bakifeesi ababeeyita simanyi baalipanda ababeeyita simanyi bakirumira mpuyi bbiri abo simanyi beeyita bakasolo ogumu simanyi baani abo obwo obwana buganga waliwo obuyaaya obwo obwana obuto obuva ku myaka 18 okudda wansi obutawaanya abantu ne bubabba buba security abantu abamanyi bulungi era tukkaanyizaako nti bawunsa yenna nga tali ku mulimu kwolwo olunaku ajja kusanyuka bibye naye kagezaako okuleeta effujjo oyonzize naye mpayo abantu babiri bayingire tukkaanyiza ne komanda wa kampa tugenda mukwata bukwasi tumukwase poliisi poliisi emuteeke emmotoka yayegende emusibe n'abasirikale bennyininnyini nga toli deployed ku mulimu togenda kukkirizibwa kujja kutandika kugamba nti ate nze nzize kukola ng'ovudde oba nakasongolo oba ludda wa twagala abantu abali deployed ku mulimu era KMP mwami kafera atugambye uba security nga tuli wamu ne poliisi tulina okukuuma ekitundu kyonna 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 okukyetooloola okulaga ebintu byonna bitambula bulungi so kati nze ndi administrator wa uba omukwanaganya w'abategesi b'ebivulu bananyini ffe ebisanyukirwamu mu ggwanga twongere okubategeeza nti abategeka kyalenga bwe banaba akamaliriza kyalenga mbaagala mu woofiisi yange banyinyonnyole lwaki batwalanga kyalenga enamboole nga busaabala munene nnyo bw'ati nga busaabala mulungi bw'ati busaabala alimu n'emiti omusana bwe gwaka n'osobola okubeera wansi w'emiti busaabala alina ka fresh air amazzi agava ku nnyanja agatuukira ku busaabala kyekyo ekyali kibatwala enamboole n'olw'ensonga eyo abantu b'e busaabala mukimanyi bulungi nti Bobi Wine agenda kubeera mu maka ge kati omuntu nga yaniriza abantu mu maka ge essanyu ly'aba nalyo kulumuloka okutuuka ku kyalenga enteekateeka zonna zigenda bukwaku byokwerinda bikoleddwako ebyentambula bikoleddwako ebyensanyusa nabyo tubadde tubikolako twetegese era tulindiridde abawagizi baffe mu ssanyu tukimale wane busaabala abo ebyokwerinda kibakakatako oku making sure abantu abajja mu bivulu byaffe bakuumibwa bulungi ne baddayo waabwe nga bali bulungi era batusuubiza poliisi etusuubiza nti security egenda kubeera tight etusuubiza nti no bagenda kuuma abantu n'ebyabwe naffe tusuubiza okusanyusa abantu so buli muntu ajje nga yeesunze ekirungi ekisinga lyaso zibadde z'amaanyi nnyo era twetegese Well, Nambole we twali twagala twamala kulemesebwa Nambole okujja busaabala era nga tumanyi nti gye bujja Katonda wali bakkiriza tujja kusobola okuteeka show e Nambole tukuŋŋanye bannayuganda tukube omuziki tunyumirwe naye ku mulundi guno kigwera wano busaabala mukkiriziganyiza ne poliisi okukeesezaawo oba temujja keesa wano poliisi egenda kujja kukuuma abantu paka obudde kkejenge naye era nkunga abantu bajje mangu tunyumirwe mangu kuba ngenda kuyimba ennyimba nyingi nnyo kati nteekateeka okutandika okuyimba nga bukyali ate n'abayimbi tulina bangi nnyo kati abantu bwe bajja mangu kituyamba puloguraamu okutambula mangu ate nabo twagala tubate nga bukyali badde ewaka
bara bakole mirala na yenga chalenga wane wape chalenga basi ye bampita bobi waenderanga tuliwa ne busabala tubalindiride mwena mikono jafe tuchibe tuchigale ku One Love Beach kulomka galno chalenga. Sebo ndi wano tonkubira. Tonkubira ndi wano. Savinga airtime wa. Ndero aita mbude na bana balenze eri bwefuti. Ati mwa bakamera. It is part of the story.
Ndi waguru eno na matalanga jegali eno bino bimulaba structures ziri ezitanagwa kati tugenda teeka abafumbi b'emmere ndoza mulaba waliwo food area ku boundaries eno so that omuntu asobola ku accessinga buli kyayagala nga tekiri mu crowd wabulanga kiri bali wa crowd abatunzi b'omwenge abagendo tundu omwenge n'ebyokunywa bonna nabo tujja bakolera ku line eyo wabula ebyokulya n'ebyokunywa bigenda kugwa ku side eno botuja wetu titugenda funa barriers eno waliyo point ndoza mula bamazi gano eno tewali no go zone tetuugirayo tetu accessing amazi ku this side ne tujja mula batuma kinze ready ye wali ekisawe ekikoko cause boveri wagulo labe ekikoko ekikoko eyo yegenda kubera point stage ja kubera once eno tugenda dividing makati cause enkola yaffe tuwako babinywera n'abantu bafa ababulijjo access gye batukirako ku stage ni kesi kufuwo bakola ki so tu dividing mu emirundi ebiri VIP VIP ne ordinary beba ino kutula wano n'okwetolola wano wonna tuina toilet endala wano tuina ekiyungu ekirala ku nsonda eri kijja kuba kisavinga abantu abasinga aba VIP ne VIP so baba kama bange eno ye program ya fenga bwe yimiride ye busabala era security ejja gezaako tu otuyambako tuterezaamu we tutaterezezaamu na ye ye eno nga bwe twabadde tulowooza we tugenda okuuma emirembe n'obutakozi nga jamu n'okubeera wano okunyumirwa n'okubeera obulungi tubanirize busabala mwebale nnyo mwebalire Gendi.